RTV. Light to the world. Baganda banga baby team kusiba. Zimu kuyibade nenek. Allah nga yesigaliza obulungi. N'okumanya embeera omuntu zaafuna. Mwena munegate kutugambe nti okulumwa enjala si kyangu. Mubiri gw'omuntu gwagala nnyo okusanyusibwa. Buli ddakiika. Bw'okuteeka mu mbeera y'okulumya tegwagala. Naye omuddu bw'asalawo agulumye. Olw'okutya Allah. Ekyaba akoze kya bbeeyi era nga kinene. Akatuli ku nsobi abasiibizi bagwamu. Bw'otegeera ensobi zino kikuyamba okuzirongoosa. Ramadhani ogenda omuyingiramu ng'ekyokkola okimanyi. Idha jaa Ramadhani, omwezi guno ogw'omwenda bwe gujja, wayunadi munadi, mukowoza akowoola. Nagamba nti waya baki ya sharri, awange gwe mukozi w'ebibi akuswiru linnya ku buleki kendeza. Lwaki? Temu sizoni ya kwenenya. Toyongerako wabula wenenya ate by'okoze. Waya baki ya likhairi, awange gwe mukozi w'ebirungi akubiru yongeramu amaanyi. Yongera moji. Banga season jitugenzemu. Omuntu bw'akola sunna. Sunna kitegeezo mulimu gutale gwa teeka. Baita sunna. Mundaba ya lumi oluwarabu. Songa ekigambo sunna. Kina bwe kijja. Babategeeza kya bwa teeka. Kyokulabirako. Sunna. Abasiraamu okusaala swala ettaano. Kati mu ndaba eyo tugamba sunna kitegeeza enkola ene system. Omuwarabu akiyita sunna, Oluganda enkola. Sunna nkola y'abasiraamu kusaala swala emeka? Ettaano. Kati sunna y'enkola yaabwe. Nogamba nti sunna y'abasiraamu ogenda e Makka. Nkola yabaki? Ogenda wa. Kati yo kifuse kya sunna eba yabateeka eyo kati. Wenna ayina ssente. Nogamba nti sunna abasiraamu okusiba omwezi gw'omwenda. Kalenda yaabwe y'obukiiki. Ekyo kyo kifuse ky'abateeka. Nogamba nti sunna abantu okufa. Okufa si tteeka, kiragiro. Kufa si ki? Singa lyali tteeka, singa abantu abamu bakyali balamu. Okufa si tteeka, kiragiro. Lwaki amateeka abantu bagamenya? Bameka abaleseeyo okusala dhuhuri olwaleero? Twali okusala tteeka bakimanyi bulungi. Okufa kiragiro, tewali akimisinga. Siteka. Bameka bamenya amateeka ga Allah. Wakimanyi nti kintu kyekoze kikyamu. Ramadhani bw'abanga azze, wayunadi munadi mukowoza akowoola. Nagamba nti ya baki ya sharri akusiru, waya baki ya likhairi akubiru. Nabagamba Ramadhani kitegeeza kikoomi. Ekikoomi ekyo bwe kiba nga kizze, semayiri alina okukwata kasasiro we amutwale bamuukye. Barakallahu fikum. Mungu akugulirewo.
Livenda. Ramadhani bwatuuka. Sasiro wange n'owuwo ge mazambi ge tulina. Era enkomye enyongera ennaku 29 oba ennaku 3. Oli ayina ezzambi alitwala ne balyokya. Barakallahu fikum. Salallahu kugulire. Atwala ki? Atwala baberenga balyokya. Tegende bulungi. Ramadhani kyo mu kigambo Ramadhu. Ramadhu embeera ereeta ennyonta. Abawarabu baagutuma erinnya eryo olw'okuba nti mu kiseera ekyo wabangawo nnyo embeera eyakasana okubeera nti abaddu embeera ebayetera ennyonta. Ramadhani mwezi gwa 9 kalenda y'Obusiraamu. Era gwe mwezi gwokka Allah gwe yayogerako era Allah teyagyogera. Suratul Bakara aya 25 sura ya kila mchibuga madini sura ya 10 aya gambetya shaha ula mawana alladhi unzila fihi alquran ninyo liwulide shaha ula mawana mwezi gwaki nashuli mwezi gwaki ula mawana alladhi unzila fihi alquran ekkula nimu yakkira. Allah bw'alagira abaddu okweyala bakola batya? Bagusiiba. Akati ensobi zino omuddu agwana okuzitereeza nabaguyingirisa. Tuli mu nsobi ya 10 n'omusanvu egamba nti itiqadu alibadhi tahrim معاشرة النساء في ليل رمضان وكلوزان شيكام وبفومبو وكلابغانا مميزكوني شيرو يسوي الله بغانا مسانا ويشيرو الله يبكيريزا نيرا بانداني غايا كاكا Allah yakasama akakwata ku mwezi gwa Ramadhan. Yali yagana abasajja ogenda eri bakyala baabwe kiro misana mpaka ku Idi. Eteeka eryasooka. Allah n'aligyawo. Eteeka eryokubiri eryaliwo kati nga lyakyusibwa kasito osiibulukuka n'owebakamukko. Toddamu kulya paka nkerera ku magalibi tewaliddaako. Nayonna n'aligyawo. Mungu n'agamba atya? Wahilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم أي غضب واي الله لا ستيكيج نغاتشو سمبري بدو initially nagamba tuhilla lakum tubakkiriza mu basseddume abasajja lailata siyam mu kiro kya Ramadhan arrafathu ila nisaikum ogende eri bakyala bammwe abawoowe. Njagadde nkasseekaako kubanga abaddu bangi beefera. Nagamba nti seeka tyaha njagala mpowe ne mukyala wange. Agambye atya? Kyagadde okiwulidde? Agambye ki?
agamu wane mukyala we ii ato ba mukyala kati mwagala ki ato ne mukyala wo ekanawe anaki tegedde kyenjogedde ekyo ena kutugwa kubiri bwakumeka mwongo we bwadda kati mwagala kyati yandibadde agamba atya omusajja omukulu andibadde agamba atya twagala tuwa taba mukyala we barakallahu fikum abantu ndi balina olugezigezi budala ayimuke ayimuse ne mukyala we dala n'ayimuka nagamba mama mama Kadija nayise ne mukyala wange naye nga bwomubuuza nti bakumanyi ewala nti tebamumanyi ate kati muyinamu abaana nedda ssebo tulina kye bayita omusajja n'omwami omukazi n'omukyala barakallahu fikum abanga omukyala abamuwoowe bozigamba kimu nti nazze ku mukolo guno mbadde saamumpeyo ka chansi ne girlfriend wange naye akola atya naye asituka abawe ku salaamu awoba oyogedde bulungi salaamu aleikum warahmatullah naani abazungu basiramula ebintu babifuula halaali ngate biri haramu girlfriend oyitaba mukyalawo kiba kinnyo kyo gamba nayise n'ekinnyo kyange side dish aba oyogedde bulungi ekiriwa kinnyo kyo luganda akuulako mpola kiki kisena kinnyo kyange kinamu abaana basatu ekinnyo togamba nga nayise ne mukyala wange ojja kuba weekaza oli mulya buto uhilla lakum lailata siyami ila nisaikum allah bakkiriza arrafathu ila nisaikum ngende eri bakyala bammwe aye eno yagenda okukaka baswahaba kiri kibalemye yetteeka lyabalemba okuteeka mu nkola wallahi teri mukwatako kiro mishana kudaku paka kuyidi mulinde kuyidi insha allah allah nakirekawo kweyo agenze mu itikafu wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha abagenze mu itikafu tadde eri omukyala paka endaku zanaamalamu tegedde mutaasa mutegedde bulungi wala tubashiruhunna temugende eri abakyala abo antum aqifuna nga muli mu itikafu tilka hududullah nga sasalo zani sasalo za allah naye wano bwoba osibulukuse la bas waliwo ekibuuzo kijja nga kigamba nti nzikirizibwa okusibuluka naye agenfudde amazzi oba wotameroni oba entende tya budde butuusi mama Kadija yitawo simuke kisibulula era bwokikola emisana tolina lunaku abange naye akikole nga asibulukuka tugamba kikkirizibwa era oba osibulukuse
na yabo wali mutabachi kubiriza kubango inzo kukanuka nogweri nofa chitakisa mtu wali deko ainamaji hariku wakutu seda uliyongo yongo wakutu kireyo kukanti aa guwe zikiriza ero wali wanti wese tuga masoko unye katunda unye kutuzi unye kawota mberoni sharia ilagira bintu bigonda ero mdu wagamba dhahaba vama u enyonte genze obitanda til oloku emisu wajino bende kikazi katijito vye wathabata al ajiru insha Allah nibera yokusibi kakase Allah wanaba kwa zaatia hey wanaba ya kati kata kedamu wala gawa tuja asoma sikutadese emu kusobi kukubanga abantu abamu balo wazati cha muzizo chuko uriyeno sime nsonga haba sajyo kulaba gandhi bachara babu nsonga zobu fumbe chilomu na mandhani eno nsobi kubanga wabuwa haram bubeira umisana waka wabule chilo baba kilizibu kubeira buna Allah agamba mkwani htibwa mchilo chokusiba mwakilizibwa kula bagane bachara bamwe kubanga bo kyambalo kyamwe namu abasajja muri kyambalo kyabwe wali wawe kibuzo lwaki abachara byambalo byaffe lwaki nafe tuli byambalo byabwe honna libasu lakum bo byambalo byamwe wa antum namwe libasu lahunna namu muri byambalo byabwe bafuka haba jawenna ebigambo bibiri yao abayivu mu dini baga meshoka Allah gamba nti abachara abano byambalo byamwe namu muri byambalo byabwe ezivu nule soka kibategeza ne kyambalo chechiriwa wanji okubanti mukume ebyama ebyomubuliri okubanti mubyogera kitegeza n'ekyambalo kyekyo itafusiri esoka tanyumiza bakazi banne saizi ya bwerere bwo katiniyo baka nene olimu nafuwa boli wa manyi okwe sabuko diochi weisotia rokubanti chambaro cho asirika nesengata nikabionye nikakubidja yuchi muku chimu tuda muku vamu nyumba kujia watu kubangu olimu funyo ali usafutakende yezivu nulesu zivu na yoku bidi chivora mambaka Muhammad ya gamba ndiyo msajyo na mkori wanji wali kusara wa kumazi afumbo sengaba la bagana nebata naba nebucha kumacha wala mandhani habangi ulokuba ne janaba basibe obawa bireke basibe nente wali subi unja kwa mazeku la batia mazeku naba Allah gati wakutu mjunu ba fatwa haru mwemba mamuge zeke ni wacharaba mwe Allah gati fatwa haru mkwale mutia mwetukuze suratul maide sura ya kusatu ya kila mchibuga Madina ayeba ya mukaga
makati gayo. Tewali kusala subuhi na temunda na ba muli bachafu bali kokusiba mukola mujeke tichita kusiba bahajyo ntegede ntegede bro mba gamba de mwebase mwezo kubanga mwakoye nnyo bade bamanyo rutabalo mwalimye ne mukowa namujja mwebako kivala bashaliye gamba mbaga mazo okulima muna mfune wuzu mulime kugwa munnyo manyi kubanga wuzu eneza mwamaji kiragira abantu okunakwe yira amazzi bava kulima abafumbo kudamu manyi kubanga amazzi sistemu y'omubiri ekoledya ezu kusibwa mukitegenda bulungi atatwayibu baadhi nisa idha kharajna isalati tarawih nsobi okwekubaka wowo kusaidi abakyala babagenda okusala tarawiya bali omukyala bwabeere ewaka yekubakawo bwabagenda kutambula akanaabe lwaki simba kyunya simba malako mirembe ng'omu bwayinza okwogera bawunya bubi kibi yabatonda abamanyi bajja kufuuka ekikemo eri abasajja ne bwaba na kutambula ne bawe takasako babere wakakola ati olaje waje aluze aluleke Watunda muta ya kutela kona abalala. Akolati. Tatwai yobu baadhi nisa. Idha akharaji nisatu tarawih. Kaadam. Atasaturi. Alkamiri. Wama ya swaru aydan. Mirafu il aswati. Fil masajit. Mukyala kusitula eddoboozi ng'agenze e masigiti n'okwekubaakawo n'obuteebikkirira asigale waka tarawiha agisalira ekyo teebikkiridde yakubyakawo alekaanira mu muzikiti mubawulira mu tarawiya nga basitula amaloboozi ne ku jjuma asalire waka tagwa mu nsobi ng'alaba olwaggwa mu mbooko ng'oziraba sigale waka amanyi ti nyina akalaakya ngeya nnyo sisirika birekeke kampiseewo kano omukyala yenna bw'akimanya nti avudde waka agenze okukola shariye emulamula nga bweramula bbaawe akolera mu katale bonna eswala mu jjama tasalira ku mudaala wakati ayingidde byabasajja hati alamu wanga musajja ondegedde musa ayingidde byabaki hati alamu wanga muki waje alamu wakati nga musajja swala mu jamaa kati nawe oyiriba Mbubula karatua kusalida waka. Bino bireke. Mbubula mbubiangala. Enamule kwata kubawo. Kanawo jukuzo ndia. Teri dini musiyo na. Wade chitongo lecho wana chewa. Echuwe demba bachala. Okujako kusilamu. Wallahi itachiri.
Allah tukano bawa holiday mu ibada gari kati temusala mubireke lwachi mwageze musonga lwachi wazadoli nakawede tosala toto rakaba musaje atakwata ko bawara badam Allah yabagala nyo ne bobaru gezigezi nokunonya ebitaba kwata ko nokwagala okuvumbula ebiri bega wakati bakisisala agezeo kalenda ne uzu tofuna nabe bunabi yetu liyaje mmere era swada tasadde Allah azimu wanti azisadde kwa kulizo anigwe baziwa baziwani asangidwa nga azisala go baziwa namangani yo bajiriwe lwachi bajiriwa anti jalumu mwaka ne swala za abulikana ku Lwaje tusala haji baansa tanti munoma wabana madhali ekoletya ataswala omusajja taina holiday mu yimbaru jangu agudde ddalu omusajja taina holiday mu kiki jangu akozate ngafuse zonto leo kitali ekyo ye bikasera inokolate Taina excuse yonna. Omaka Muhammad yagamba nti hubiba alayya min dunyakum thalatha. Yagamba musi njagala mu bintu ebi bwe mifune bisikadde mutwali. Njagala mu imra'a saliha. Mukyalo murongofu. Eswala nakawo Bibi agala musomba kwa Muhammad. Agala mchara mulongofu, sala swala na kawo nitha ibn Abbas. Agala funa kawo kafune mumbera satu. Pakumazi. Esoka. Genda walioka gule. Kankumi talo, kamtualo. Embere yoku bidi. Gamba naiba kusige koko. Akalina. Bwana inaka kusigako. Kala kwe haga. Utuwarodu suru. Olobu uwo buka. Kuduku kwa nako mkwasi mga nugenda nako. Bala kwa mbafuku. Okoloti. Ugenda nako. Ngabu olina na mochi webi uma. Obawulaji. Gwe balu ochia. Nova uno lusu. Uwebi uma. Alono mungie koche. Kau. Kauo. Katia kauo. Umusilamu kubanga akalina. Mina sunna. Ilaba vubu kamba kubiliza. Vubu kaya ninagu anu kubanga unyaburunji. Tanaba kuwasa. Funa yoro, boboge nukuve waka, weko liko mungi. Oje kukumu mwagwano kuwa kudisplay. Tigala kwebi yora mimwa. Eneko lesani de, kaza ito ni kesige. Yamba liko mungi, wezi borole. Lwaki oyambala ekivavava? Kivaamu akasu, sikyoze, nze ndi musajja, teri mukazi aŋŋaana, nina ssente zange nedda ssebo. Yambalako bulungi, gwe lugolole. Saniyako muviiri, sala akaviiri ekanyirira bulungi. Wabba akawoowo, nga woyita wonna bajja kugobereza ennyindo. Bakadde baffe batuzaala bayabalanga bero bottom. Muzimanyizi bero bottom. Gisibira ngeno kwa gisibira mwoyo. Agisibira eno. Nakuba bulungi engatto na nasaniri edda bakuzanga enviiri.
Nviri nga zivubuka. Vuka mchalu nga banyi lila. Nviri nga zisamaka sasa zobote kati. Ama nga waita karaba wala mwona. Bayi kamalusu. Iranga watu emimwa. Mwabesara nukwe sharaki. Nabi Yusufu. Abakazi okwesala kyava kuba nti yali yeekolako yali yeefaako tetugamba nti webyula emimwa funa lipusitiki oyiseeko kandi olamufuuse ge musiezi towummula matu sikyentegeeza nebaku bulungi eviisaniye bulungi Owe ni mkofila jambale, wato chisowa dee, sani ya mbunje mvirizo. Wesige kazigo. Piofumu, kapafimu keiseko. Muna ubeta na batule itawano, kakule mwere mbuna. Katigo ono ukula. Waliwe mtu evita kwa maungo umazo kukula. Nechomu chimanyo kufuru wale. Waliwe vitanda. Kasto ingira ukuwasa. Kasto ingira school fees. Tunda mungu langwe. Ujaka omuga genyo. Tunda mungu weko. Kwa ambala mungi. Nukulio mungi kufau. Oteka chifiche nyama mukama. Ngabiba liku ntula. China kilida. Ida mkule mungu na mchali mafubuka. Ulu mitagenda kunda. Habana banabu naba kujiza sini ya fuhabidi mweji. Sisa mwe tanejo. Ate otumie nkoke nsike. Wakubanya savu mwe tano. Kati wanumulie kamkuro. Mulie. Lia. Temesa kilo enya majisikisi. Furumi ya magumba gubole kaa utangu la geni. Jani ya badde wanusema hili. Chichachari mungu. Hehehe. Alaikum warahmatullahi. Munabidia muroho zanga mazo kwa saba chara. Tumu mwepikira wa chara habana. Majia kulia na impale mazilide. Enache uvola katufe mbono ulio inakubwa kava. Baleme kusanga. Leta wanu. Ni wanu, leta wanu. Amoru wa uza antineta wano alida kukubo wamba awamba yama atamba nukutambu labara genti nina folira mboda uni bakubuza magambe sinaba kujako wano azifu ulimubi tori mubi na embe alaye kufunde mwecho tatu wamu ya lebi fibi nya manada ye waka bana bali kufuna nebi tula nebi Ebi va. Anda namu gine ya kusenyo. Na jaza balas na asesema. Waganda wachita kutanaka. Kuna kutia? Kutanaka. Ejiga mwacho Uganda kwa kuzi sawa. Na jatanaka. Ejiga mwacho Uganda kwa kuzi sawa techo. Nino kuhiko ulimi vanda. Nino kuhiko ulimi. Hata ni mkuhani ni muhadithi. Nagenda keri ya vantubi. Wapata geza genda keri mchala uo mwewa itavantubi. Allah yasami kiriga mkuhani. Haba chala. Allah baita vyambaru wa vyafi. Walame msezili yao. Tamuli kuwemura. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulie nga mchali mafubuka. Muambale. Mkweku mwoo. Walo field joining ila munga biwendeo. Gere mwuzi. Abaina abana bajamba mwulila. Baku wana mwabali mwendashari. Baina abana msikino university. Yoko ambala mifaka itanga mularu.
Kwale kisati ya unayamba, nage na asale juma. Andaye munduka, nenga mugaga senta zilina. Luachisizo ni yagu wako. Karikate ni yakuwe lila bani. Yote mikole lawa. Mikole lawa. Kuko tumia nambali ya. Mwegana kubwa uga bako. Wanabato kuse. Waragenti yobadori mubi. Sibye yoku bili. Umicharo na agenda mutarawe. Agenene bawe. Watawani babakuru. Obana askari. Obane tatawe. Obane bachara manu. Tata mulaika. Taraweha umichara amara kusaba. Chara po mulembe munu baine fujo na amalada. Kwe kusaba. Kwe kutambula. Adenda bae. Takusaba kutegeza kwa mutika. Ndiwa indini. Ngeze na wafu masaka. Hakume simu ngari muruwela. Asabye ati ya simu deda. Akoza atia. Ali ya koza atia. Memgeno kuwa sabibu. Uwangu uli wati. Tandaba kumanya. Tia. Niko mgenye waka. Hihi. Tia. Ni mkuru munu. Mugendo usaba. Noyo kano. Utagara. Uli nukude muka nzuzu. Kazo ni mkuru lechinga. Kwa mugena mkuru lechi. Nangi ni mkuru. Utamuwala u. Chovola wanawa saa ino kubanga ino mgumi ikiriza. Sima hini banja kudamu. Mwuri la manyo kusogwa ina. Nono sudo chitoji chiriene chitoji sati chirieno. Hatengo vana mujimu. Kanuka nkayole buyozi, nkamekete. Kubanga nyigiri mwono kasuke ni mudasti bini. Bia noja kubido wotoso, noja kubido woza. Bukula kuchi muko mela. Atao mbogu lilizi mkushinga. Kutusora musinga musangu. Yudia masajja mwumina nyamanya. Mwumukume ingile kumela. Haji. Towa vyetu. Towa vyetu. Megende za wachara. Tomalaga mkuba. Mela mwuminkiliza. Mutukubu ulea febetu itamu. Naswa kukiriga seka. Mulima kumikiriza. Zenengiri ya yadi. Mulima kumikiriza. Nyo. Edo mfuku kageno kutelida. Ngalimba kazi munana. Kukua somu kaza nasi. Fumba. Kawaisiza u munana. Muna walikunda stibi. Uyo na minamba bini. Uliba satu. Uliba na. Uyo. Uyo na gomera u. Nori, kakati kati atere di. Kabulaka mbuku ya limuba na mnana biyaka wali, biyaka mwana kujistari inga. Bali mnana, naba ita honda. Walama kundi mananga wasana atere ya nomu chari. Kati yakula. Yakula kati. Walama wena u. Tijiji. Oyo. Kayikuzi wawa mbemboku. Temori wako. Mbuna bagenda da. Anafumba ino kubanga ino kuji. Nga ino kukumi ikiliza. Yesobili tuguamu ndada. Abasiba. Taakhiru. Taakhiru. Baadhi swaimina. Swalatai dhuhuri. Wala asiri. Abasibi kukere yeswala ya dhuhuri ni asiri mula mandhani ya bumizegu awe. Na asara dhuhuri kusawa muendane ichitundu. Na asara asiri kuminambili ya tano. Bilali ya kutu mazaka agena kuwazina magaribi na yaki masiri. Wendo likuchi, wenda mfuga boda.
Omuntu bw'akimanya nti swala ajulidde nga bagisaala neggwako obudde bwayo bwagisaala tekkirizibwa. Bazinyawulira, bakimyawulira, n'obudde kati buweddeko. Kati zukuli ekyalika alhamdulillah. Kano obudde buweddeko, tabadde mu kkomera, tabadde n'abalwadde bayiti, yabadde abakwakwatidde kyupa, tabadde naki? Sigamba nti yabadde amagezi gagenze, tabadde mu tulo. Kiriwo ekirala Ismaila. Ismaila wali. Kiriwo ekirala. Dhuhuli na aswizi na basibi bangi. Mulowooza lwaki bazira gajjalira? Baba akoonose dda olw'enjala, baba alemedde, baba sobose. Nja kusaala nane njala ennuma nnyo. Nasooka ne bakamukadda kikanga nazuukka 9:20 ekyaliko kanzitudde kikanga 10 enamuyitako egenda kananga azigasse ala azigasse ku 12:00 kasa aswiri nani bwoba wasiibye okimanyi nti enjala ekkosa nnyo bwe baazine sibasooka ogiggyewo. Obudde buno aswiri ne dhuhuri abasiibi bangi bazira gajjalira olw'okuba nti aba yasiddako aba aweddemu yakozekozedde emirimu nakunywa ku kyayi amanyidde okulya n'okutopinga omukkuto kyawulira alinga mbaatasiza kumukumu amukka bakamubakati bakamubaka taakhiru baadhi swaimina swalatai dhuhuri wal asri ani waqtaihima ani waqtaihima ligharabati annawmi wa hadha min a'zami al akhta'i qala ta'ala fawayyilil musallina alladhina hum fi salatihim fawayyil لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ رِفْنَكَ قَالَ بَعْضُ أَهْلِ الْعِلْمِ هُمُ الَّذِينَ يُؤَخِّرُونَهَا عَنْ وَقْتِهَا وَفِي صَحِيحِ عَنِ ابْنِ مَسْعُودٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّهُ سَأَلَ النبي صلى الله عليه وسلم أي الصلاة خير؟ قال الصلاة على وقتها أو وقتها. يمكن سبيزا بسيبي، وكمان بسيبي أبام. بكرة يكسر أبوك من عصر مسيرة بيازو، وروتو روتو جيتو بيدام. إلى شو مرة با؟ إيش كيري سبب أن تكسر أبوك من عصر؟ Kubanga kuddaako bakkuse nnyo. Bakuliyo entogo egimazeewo. Kyapati 5 ezekyo z'olukumi lukumi. Olivenna, wala kawumbo kambe, wala kawumbo k'omugoyo. Amatuka ag'ebyenda, fene, kijanjaalo ekibisi. Kota yacho najia jokubia wali. Nijagali yungu tunda. Nechuji. Vraska namba nini jizi kubo bisatu. Niba jote nusa adai nigi ya mtu. Kiyame imi lide uo mpa kazabi ya kulia. Nidida daku. Simpa kazabi ya kulia. Katu ya misana yenasi walu yongo mero. Yenasi bali yamalingo mbewe migo mede.
yade mpakaza byakulya sagara kuli lako njala iyo nawe itawadde nawa asibe hadi kowa chapati 10 zoro 10 10 twalo mulamba obuja banga nakawere yaweza mukatamu aweza mukatase no bwafuirira bwanywa abanga nakawere bwawozo boku bana bange mwanabi assalamu alaykum wa rahmatullah telefona abage mutegedde makama banga bibitibwa ikigana abantu kusala dhuhur ni asiri mula manzani da kugwe mushiba da kugwe muji abange babo yakala kukola emirimu enkeera mu kina manzani biame mvuga abiri chapati etya nyoka tunda ate munyenga nyo kumazi agabugumago kachamula system fresh cup of chamata chapati zomeka lila kubogoya kuna mwe na kurugendo kunyumira wano genda kuweruka wela kono tia emere nyingi ezito yomubiri olowooza nti odduka bizibu ate ogwa mu bizibu okulya emmere embitiivu ku ddaako sikwekuwona enjala omuntu gwali ekikomo ky'ekyamata amenvu gameka chapati yeetya tuli fenna wallahi awangala olunaku olungi tulanga ekisoma bulungi swala zisala bulungi n'otulo tetumu emmere erimu sitaaki esumagiza nnyo enkeera mulama era abantu ojja kujjala olna nga abantu beebasi bwerindeku tebula wiiki ziri mbeera kati wali wiiki eki wiiki ejja ennaku mmeka ojja kulaba nga buli nsonda erimu yeebasi kiki namazaani buddaaku baabuukudde bubuukuuzi bade mpaka za byakulya wa hadha min a'zam akhta omuntu otasaya sala mu biseera byazo ziragajjalya kimu ku nsobi nnene allah gandi fawayiru lil musallina akabi kali yaba basaala abalokole bagala nnyo ayena abalokole bagamba nti sudamu obuli asaala yenna yabonaabona ani abonaabona alazina hum asalatihim sahuna sala sala nga zikola atya nga ziragajjalira amanyi b'obusiraamu bagamba alazina yuakhirunaha ani wakutiha oyo akeereyo eswala n'agisalya mu biseera ebitali byayo tetufenna buli masudi abuza omubaka muhammad mulimu ki ogusinga okuba omulungi mugamba nti mulimu ogusinga okuba omulungi kusaalira eswala mu biseera byayo okuyisa obulungi abazadde muli wayina nakyajja naye ezimu ku mirimu emiki ali muhimu abatulaba n'abatuwuliriza tugamba nti okusaalira eswala mu kiseera kye kisinga okuba ekirungi n'okubeera nti mwana wattu amadhaani bwe banga etuuse okuwala ebizibu byonna ku ddaaku lyako kitontono osobole okukola emirimu abantu bangi balekayo emirimu mulamadhaani nga sigenda kukola lwaki olekayo emirimu ekikujja ku mirimu mmere giwalidde nyingi ku ddaaku gwe musimba gwo lyako emmere nga ntontono osobole okukeera nga owewuka ku ddaaku munywe nnyo okusinga okulya abatamanyira kusiiba kubanga ekisinga okukosa abantu nyonta n'okusinga enjala ate mu ddaaku omuntu agwana okwefuula bizi kibuzaabuza enjala beera nnyo bizi ku mulimu gw'okola otya gw'okola ddalakwabaka atamanyira kusiiba nakutereza ki eza sunna ensobi endala ta'akhiru al iftaari
okulwawo okusibulukuka. Kano hadisi gye mwagunjawo nababuuza mugimpe mwaginyima tebasibuluka saawa emu. Mumpe hadisi nga tebasibuluka saawa emu. Taakhiru iftar, okereyesa okulya futaali oba okusibuluka ezimu ku nsobi z'abasibi etugwamu. Famina sunna kiri mu nkola z'abatusooka balongoofu. Ayo ajira swaimul iftarahu mata taakkada min dukhuli lwaqti lima warada al-sahari ibn Sa'di as-Sa'di radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala la yazaru nasu bi khayri ma ajjaru al-fitra متفق عليه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال بكروا بالإفطار وأخروا السحور صحيح جامع الصغير. أمكم سبي تقوامون غفا بسيبي وكلواه كسيب ربك جامون قرزون بقى محمد okubanga omusibi ayanguwa okusibulukuka wonna wakasiza nti ekiseera kyekituufu ekyokusibulukuka. Hadithi okusahaba yitibwa Sahal. Iqra TV. Light to the world.